Embeera abasinga gye tuwangaaliramu erimu enfuufu, kakibe gye tubeera, gye tusula, mu makubo gye tuyita, ssaako ku mirimu gye tukolera. Bino okusinga bikosa maaso, ennyindo, amatu n'ebitundu ebirala. Omubiri gwakolebwa nga gulina obusobozi obulwanyisa obukyafu buno omuntu ne bw'aba nga tannanaaba. Bwe kituuka ku matu, Dr. Alan Mbeine atubuulidde nti kirungi okuyonja ebweru ne munda w'okutwa awasookerwa, so si munda ennyo kubanga envumbo eriyo erina omugaso. Bw'oba onaaba teekayo akagalo, wano wekakoma wabweru w'okutu, kuno okw'ebweru w'oba okoma teweeyongera munda. Egiri munda girekeyo, girina obbeerayo, gituyambako okukuumako amatu gaffe. Okusinziira ku Dr. Mbeine, envumbo mu matu kintu kya bulijjo era ng'omubiri gusobola okukirwanyisa. Toteekayo kintu kigumu okugezako bijjayo. Kuba oluusi bw'oteekayo ekintu ekiri shaapu oba ekisongovu, weekanga oyinziza eardrum. Ate ekyo bwekibeerawo ng'omanya ogenda beera nga tosobola kuwulira oba nga weetaaga sajale ate ba ya bbeeyi. Envumbo bwe ziyitirira mu matu, enteekateeka y'okuziggyamu buli omu agirowoozaako bubwe. Wabula nga bangi bakozesa obusokoola obuzungu oba earbuds. Kati abasawo bagamba nti enkola eno tekyakola makulu. Tubanga abajjamu tulowooza tujjamu naye ko kasigala kagongezaayo. Kati bw'okakozesa emirundi emingi ebbanga eriyise, weesanga ng'ebyo ebintu eby'omu matu biraaliddeyo. Abakozesa nnyo headsets. Bw'oba okozesa nnyo headsets z'osimbayo mu matu ne zigenda munda, weesanga nga zisindisa ebyo ebintu ebibeera mu matu nabyo ne biraalirayo. Dr. Mbeine atubuulidde nti oli asobola okwonoona amatu ne kiviirako obutawulirira ddala. Kimu omuntu aba awulira ng'okutu kulinga okujjudde, owulira nga kujjuvu. Ekyokubiri obanga owulira obulumi, oluusi kijja na bulumi n'owulira ng'okutu kukuluma kakukuluma bubi. Ekisembayo ate ekisingayo okubeerawo okuwulirako mu kutu okwo kuba kuzibye kukendeera. Kwegamba omuntu yandikuyisa empolosa ng'alina okuwogana okukuyita. Ono awadde amagezi abantu abalina obuzibu ku matu obutamala kakasokoola, wabula baddukire eri abasawo. Oluusi tuteekayo otuzzi eddagala erimenya ne bibeera nga byangu babiri soft, ne tuteekayo amazzi agali sitalayira ag'omu ddwaliro ne tubijjayo. Oluusi tukozesa akuuma nga kahuuku naye ako ka kikugu tukagezaako ewaka. Dr. Mbeine agamba nti ku buli bantu 10 baalaba abalina ekizibu ku matu, babiri ku bo kiba kiva ku ngeri y'embi gye bagezaako okuyonjaamu amatu.